mwasuze mutia muje balike jalero mwe bali nyo kubanga mugoberera ambalam sako ne chamse singa yona assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ee mwe bali nyo mwe bali ddala byemukola kakati waluwo musajja mukuru wa miaka nkaga musanvu nga tata mulamba akwatiddwa lwa kuwasa muwalawe namufunisa olubuto ku miaka 15 jokka ejobukuru muwalawe gwazalira ddala gwe yagenze maso n'okubanga ayagala okuwasa namufunisa n'olubuto katino bino byonna bikakasiddwa omumyuka omwogezi wa polisi ebya Kampala n'emirirano Luko Wesigire era tugambye nti mukyalo oba ku kyalo kya Bujuuko Ntinda mu sub-county ye Mende yewabadde musajja mukulu ne yakwatiddwa Ibrahim Abdushakuru twebaze myaka 67 ngono yakwata abaana be babiri n'abasiba kugamba n'abawamba mukogere kugamujogere nyangu yabawamba n'abasiba n'abakweka eri abatuuze nga tebamanyi kigenda mu maaso makage era nga tebamanyi kiriyo wabula nga bumanyi nti ebintu ebimu naddala ekintu nga kibi tekitera kwekweka omukulu ono kyamaze ne kizuuka era abakulu ku kyalo kino oba abakulu b'ekyalo kino be bagenze maaso n'okubanga batemya ku poliisi olw'emize gye babadde beekengera n'okubanga ate mpozi balamu embeera egenda mu maka g'omukulu ono Ibrahim Abdushakuru twebase bwe batemeza ku poliisi poliisi yazze bukubirire kati nno bano baasooka kubanga bateebereza n'okubanga ate mpozi balabanga omukulu ono aleka ayisa bubi abaana bano era kwe kutemya ku poliisi poliisi we yazze ekituufu baasanze abaana bano nga bali ku muggalo bombiriri omwana omuwala n'omulenzi bonna bato wabula ng'omwana omulenzi yamwawula n'omwana omuwala ng'omwana omuwala yamusibira mu nju ene nnene gy'asulamu wabula ate ng'omulenzi yamusibira mu kifo ekirala kyegeza nti nga bano yabaawula tiyabasibira wamu kaakati omukulu ono kitegeezeddwako era kimanyiddwa nti omwaka oguwedde yagenda mu maaso n'okubanga afumbiza omuwala ono ku myaka gino 15 era n'amufumbiza omukulu omu eyategerekeseko erya Muhammad we yamufumbiza omukulu Muhammad n'abanga omuwala ono yagenda n'abonaabona byansusso nga Muhammad amuyisa bubi amukuba amujoga amukola ebintu ebitasaana bw'atyo omuwala n'addukayo ng'ali lubuto we yaddukayo ng'ali lubuto yadduka dda waka ewa kitaawe twebaze we yadde waka kitaawe yamukwata bukolokolo n'amutwala mu ddwaliro n'amugyamu olubuto oba n'amugisaamu olubuto we yamugisaamu olubuto yamuzza waka mu kumuzza ewaka teyamuzzaayo nti munnange omwana wange babiri biganye oba ensobi ebaddewo tukireke wabula ate kati ye kennyini twebaze ye yaddanga ku muwala we ng'amukozesa era poliisi we yamusangidde ng'omuwala ono alina olubuto lwa myezi ebiri olulala okuva mu kitaawe yennyini kamuzaala ndoza mulaba ensi gye tulimu mulaba ensi gye tutwala mulaba ebintu ebimu engeri gye bibeera mu nsi kakati taata ono yakwatiddwa poliisi agenda kubavunaanibwa emisango egiwerako mugimu ku misango egigenda omuvunaanwa mwe muli omusango gwa defilement okubanga omuntu okabasanya omuwala atanneetuuka oba okabasanya omwana atanneetuuka wano mu Uganda tukimanyi nti omwana yeetuuka ku myaka 18 bwe kityo bwe kyateekebwawo naye ate kino kyesangiddwa ku taata kakati ekyo simanyi ate poliisi yo weekiramula oba nagwo guba musango okwagala omuntu gw'olinako oluganda oba ekyo ate eddiini yeekiramula awo simanyi naye ekikulu ono agenda kukwatibwa ku gw'okukabasanya omwana atanneetuuka myaka 15 egy'obukulu ogwokubiri agenda kubanga avunaanibwa okubanga atulugunya abaana kubanga abaana bano abe bagenda maaso n'okubanga atulugunya kubadde babe tewali tteeka mu nsi oba mu Uganda likukkiriza kubanga otulugunya omwana omwana alina okuba n'eddembe ye omwana abeera wuwo nga talina buzibu talina bulabe
Neyo mwana kastomu tulugunya, kastomu tusakobuzu, kastomu jake dembelie, omwana bata chari uo, omwana uro wafuse wa government, omwana wafuse wa chitundu, omwana wafuse wa charu. Ndoza ntegele kesevuru unji. Mumusangi mejigendo kubanga tempozi jimu funanwa. Kwe kuyambako, omwana ono kuja mwuru buto. Ogunagumu sango mulala. Muchima jiburu unji nyoti, teri teka likiriza mtu kuja mwuru buto. Abortion. Hira, chimenya mateka. Kwa ya chikoze, ayambieko, negweba chikozeeko. Kakati omwalo ono, ate kukubaya, yali kubanti tanatu kamiaka jesali lao. Chakiza nchitawe, yeyamusali lao, okole echo. Kakati ate, nebi dalabiji nyebi hizo kubanga vifina niwa mkulu ono, niwa kubadewe bie mkuburideko, polisi wezo kutandikirako. Okufumbizo omwana atanetuka, nagwa musango, kubodede ya chikola do omwana ya duka budusi. Kakati omusange ene misango jali na simanyi muwendo gwajo nayenga simanyi abazadde twagalachi abazadde buzibu kibo tufunye nabana bafibe tuzala otandiko otyo kusikirizibwa nokwagala okweganzika ku mwana gozala kale simawulire marunji simawulire gasanyu era kimala mu amanyi nayenga yensije tutambuliramu so musabire nya abana bamube muzadde kosana abana bituzadde tubasabire kubanga ensije tulimu ensije tugenda mu ensije yolekera ate kirabikanga kiringe ekyeyongera okuba ekibi kyeyongera okuba ekikalu bwennyo ebize jigenze jeyongera abantu basiyuse empisa tebakyalina nsonyi tebakyalina mu katibwa kibawa bana ate n'abaana tebakyawa bakulu bitibwa kakati yensije tulimu obaje tuwangaliramu naye twesabire nnyo nga wetusabire abaana baffe utisabila baganda bafe mikwano jafe kwa sate mpozi ni wazade bafe. Kale bintunga bino, bitubele wala nyo na ukubele wala famile za fe. Kakati, waluo ebimu kuwebi ebizu senga biti isa kumutuju ya kubidua masasi walie kanyanya. Baga ambantiono, tawade mutuju butuju wabula, abade mubi walulango atenga mkwasi wabakazi. Songa ate walo nebye bigenda maso nokubanga bizulibwa okufa kwa Pastor Gideon Tendo Mulinde abino biraga nti abamuguze motoka obabe yaguze motoka obabe bali mudiru ye motoka bandi bate bibage na maso nokubanga bavaako okufa kwe kakati jukira nti jebuvuddeko bwatyo omukulu Hamidu Nsubuga obamanyiddwanga yanga midu yageze maso nokubanga akubwa masasi waliye kanyanya ngira abadde mutuze kuchalo che kitegula mu kanyanya wabulono oluvanyuma lokubwa amasasi abantu batidde nnyo era babadde bali mukubanga bagamba kiche kya baddewo omuntu ono lwaki yayisiddwa mu mbeera bwetyo omwogezi wa polisi Fred Enanga yavuddeyo nakakasa nti ono polisi badde muwenja era nga badde anoonyezebwa ng'omutuju okuviira ddala lwe baakwata omuvubuka Abdul Katumba oba yali amanyiddwa nga Ben ono nno yagenda maaso n'okubanga alonkooma Nsubuga Midu oba Nsubuga Hamidu nti ono we baali bagenda maaso n'okubanga baggusa ensonga ey'okuba nti baali baagala okukola obutuju ku lumbe olwa Lieutenant General Paul Okech eri side zeri epadere jukira nti Ben oba Katumba Abdul je yakwatibwa nga ina ebikozesebwa mukubanga tempozi batega bomu nokubanga tempozi ebimu bikozesebwa mu bikolwa ebyekituju nga ate bya kitirimbuzi kakati ono ebamukwata nga wegambye yalonkoma abantu abenjawulo era abamu abakwate wabulanga nono mwe yali era polisi baddenga emunonya naye nga mukumunonya akyusa kyusa ebifo n'okusenguka senguka obamanya nti era ali wano ekyate bamusangawo wabera wano luli tabeerawo era nga badde abeera mu bitundu ebyenjawulo mu kaseera katono kano wabula era bakizudde nti n'amasimu gennyini yadde bagezaako kubanga bamutrakingirako ng'agakyusa nga bikooyi oba nga ngoye za kwambala nga wakwate na gibalako ennaku bbiri ng'evaako ng'akwata endala kakati bwatyo n'abanga kye kibadde kikyalwisizaawo okubanga bamukwata naye kyaddaaki abageze maaso n'okubanga bamugwako era bwatyo tyasedde kubanga asimattuka nattibwa kakati omukulu ono ab'okukitundu kino ekyakitegula mu kanyanya balina bingi nnyo bagenze maaso n'okuba nga adde bamumanyiiko nga bagamba nti ono emyaka ena egiyise
oba bamusibako mukomera emyaka ena. Naye nga gino yali agenze maso na kubanga akwata omuwala n'amukozesa olwo nno n'amutta n'omutta. Era kitegeezebwa nti omuntu ono abadde n'ebikolobero eby'enjawulo eby'okukwata abakyala, abadde mutemu ate nga mubbi wa lulango. Bye bimu ku ebyo byabadde bamumanyiko ku kyalo. Era ono yagenze okubanga attibwa mbu n'abekyalo badde bagenda maaso n'okubanga bamunoonya era nga baagala kumwekolerako nti oboolyawo we bakimukoledde nabo baabadde bali kumpi era nga tajja kubanga bawona essaawa yonna singa baba bamulabyeko. Wabula kyategerekese nti era nti ne kitaawe yali wa magye, wabula mu magye gye yali era naye yaddizaayo emisango ne bamusiba ne bamala ne bamutta. Kitegeeza nti oboolyawo munnange famire bayinza okuba babaddemu embeera ezitategerekeka. Kale nno bw'ati omukulu ono bwe bagenze maaso n'okuba nga bamutottola n'okumunnyonnyola. Kakati bebyo bimu ku bimukwatako, naye nga ye obulamu yamaze dda okuba ng'abuvaamu, yagenze kusisinkana mutonzi we. Kale nze neewuunya bwewuunya era nekomu akafaananyi, kakati omuntu ng'oyo aba agenda kusisinkana atya omutonzi we? Webanga ddala bituufu ebimwogerwako, aba agenda mmusisinkana atya? Aba agenda mmugamba ki? Aba agenda kuwoza ki? Awo ebibuuzo biba bingi nnyo ng'era bwe batugamba nti twetegekere nnyo gye tulaga ng'abagenda okugenda ekyakuba tomanyi lunaku lw'ogenda. Kakati munnaaye, jesi weekwemu katooki, singa ngendera wano mutuufu Katonda wange najja nanneeraga maaso awo mugamba ki? Nnyinza kuwoza ki ku bulamu bwampadde ebirungi byampadde n'ebyendowooza nti bibi naye nga simanyi bulungi bwabyo? Nnyinza mugamba ki oba nnyinza kumuwoleza ki? Kale nno geebyo ng'avuddeko awo mbadde zijamba w'emboozi eya Pastor Gideon Tendo Mulinde okufa kwe na buli kimu. Naye kubigenda maaso n'okuba nga bizuulibwa mu kaseera kano biraga nti wandibawo olukwe mu bantu bano byagenda maaso n'okuba ng'akolagana nabo mu kutunda oba mu kubaguza emmotoka ye eya Toyota Hilux. Emmotoka eno yagigula obukadde 5 obw'ensimbi. Wabula we yafunamu okusoomoozebwa n'ayagala okubanga oboolyawo afuna kasente asooka amalirize byamaliriza, yasalawo emmotoka eno agitunda obukadde 5. Wabula abaguzi b'emmotoka eyo ne basooka beekoliga ng'enjogera y'ennaku zino oba ne bagulamu. Kakati abaavaayo okubanga bagigula baamugamba tugenda kuwa 3.5 million. Era bw'ati olw'okuba ndowooza ayinamukko obwetaavu n'akkiriza bamuwe 3.5 million. Wabula kigambibwa nti bano baasobola kubanga basasulako obukadde 5 bwokka ng'okusibako endala sente n'omugamba tugenda kubanga tuzikuwa era ne bakkaanya ddi lwe bagenda okuzimuwa. Ekiseera kyayita kye bali balina okubanga bamuweramu sente wabula nga sente tazirabako obanga sente tebazimuwadde. Yatandika okubanga abajjukiza n'abakubiranga amasimu n'abagamba bannange sente zange obudde nga buweddeyo, nabo nga bakanya mugumya nti munaye sente tujja tugenda zikuwa. Era deti uyagwako n'alabanga wano tebasobodde kubanga mumuwa sente, yagenderawo mbobuyinza n'agamba bannaye bano baleka baagala kunziba ensonga eri bw'eti ne bw'eti. Mu b'obuyinza bano we bakitegeera baamukubira essimu ne bamugamba nti naye bwana gundi ensonga zino munaye ozipapiddemu. Waali badde ogumiikiriza n'otuwamuwakira ennaku nga 2 tesobola okubanga tusootinga ensonga yo. Kakati mu zino ennaku 2 ze baali bamuwadde bw'atyo bwe yafuniramukko ate mpozi obuzibuzibu kwegenda ku ddwaliro liri erya Yesu Amala Medical Center. Kakati we yagenda eno bano gye baamusanga era mu kumusanga eyo kwe kumuwa eddagala eryagenda maaso n'okubanga kiteeberezebwa lyandiba lyalimu ebintu ebyamuviirako okufa tekimanyiddwa oba butwa. Wabula okusinziira ku ddwaliro libagamba nti bakyalinze binaava mu ripooti gye bajja okubanga ate mpozi bafulumya. Jjukira nti ensonga zino Kano Edith Nakalema yaziyingiramu, ky'ovola abantu munnange tuzikomyawo paka we tunaafuna ripooti entongole. Ebe naaba ya Kano Edith Nakalema oba enaaba ya poliisi oba enaaba ya ddwaliro. Kale byonna tubirindiridde naye nga waakiri ekyo nsodde okubanga nkibatuusaako oba nga nkibategeeza. Mwekumire ku lifestyle byonna gye binaakomekera ne gye biraga tujja kuba tubikuwa. Nze Salina Sifu.